Hello, I'm Steven reporting for Sour World. Today we visit Camp Green, and what's special about today is that we are going to learn how to make our own organic manure from our Sour World Spark Harrier. So let's watch as we learn. Nze Harriet Nakabale nga nze founder wa Camp Green era nga ndi Sour World Spark. Camp Green omulamwa gwayo singa guli kasasiro. Camp Green okuva lwe nagitandika ndabira ddala nga nkyuse nnyo, ndabiridde famire yange nga nze single mother, so mperedde abaana, ate n'ekisinga okunsanyusa kwe kulaba nga nkyusizza amaka g'abantu bangi. Ekifo kyange nkyeyagala kinsanyusa kuba buli lwe nzigulawo ndabira ddala nga omuka gwe nzinyingiza mu ki mulungi. Amannya gange mpitibwa Jumba Frank Luyinda, nga mbeera Kawala, ng'era nkola n'ekibiina kye bayita Camp Green, era nga mu bimu bye tukola tulima. Camp Green enjigiriza ebintu bingi, nina ebintu bingi bye nasoma nga mu ssomero, nga nina amagezi mangi ge nfunye mu ssomero naye nga gatuddeawo tegangasa. Olwaleero kye tugenda okulaba, tugenda kulaba omuntu gy'akolamu nakavundira oba kye twandiise compost manure. So omuntu nga anaayagala okukola nakavundira alina okumanya ebintu, alina okumanya ekintu kimu nti nakavundira ng'erinnya bwe ligamba byebintu ebyo bye tuvunziza, nti kasasiro tumukuŋŋaanyizza ne tumuyamba okuvunda. So ebintu bye twetaaga nga bwe njogedde biri ebintu bisatu. Twetaaga nitrogen, hydrogen ne carbon dioxide. Nga lwaki twetaaga ebintu bino nti gases zino ze ziyamba kasasiro okuvunda obulungi oba okwanguwa okuvunda. Tuyina ebiwata by'amatooke ng'ebyo bye bituleetera nitrogen. Ebiwata by'amatooke bino oba tobirina osobola okukozesa ebya lumonde oba eby'obumonde obuzungu oba Irish potatoes. Then ekirala tuba twetaaga hydrogen tumujja mu plant eno oba kye nandiise ebintu byonna ebya kiragala, omuddo, ebikoola byonna oba ndagala. So ekisembayo twetaaga carbon dioxide oyo tumujja mu vvu lye tukozesa. Ekizibu kye tulina mu Kampala ekisingira ddala obukulu ye kasasiro. So zino materials zetaaga zigula emirundi egisinga. Tugenda kukozesa akakutiya kano. So mwe tugenda oteeka byonna bye tugenda okukola ki? Okuvunza. So byonna tubiteekayo nga tulina oda gye tugoberera. So tusooka n'ebikuta bino eby'amatooke ne tubiteekamu. Ofuba okula nti buli kye tukola kyonna tujjamu materials zitavunda, obuveera, ebicupacupa ebya glass. Tugenda kuzzaako droppings zino ez'enkoko nazo tuzeetaaga. Droppings zino nazo era zituyamba. Mulimu hydrogen sulfide abeera mu kalimbo ono w'ebisolo. Leo eyokusatu eyo mwe tuteeramu plantain yenna oba kye nandiise ebintu ebiri fresh. So bwe tuba tuteekamu ebintu bino nabyo era oteekamu n'ofuba okulaba nti biri covered. Tuzzaako leeyo esembayo ye carbon dioxide gwe twagambye nti agenda kuva mu ki? Agenda kuva mu vvu lyaffe. Naye oteekamu okulaba nti ebintu bino tokyabirabako. Process ebanga ewedde. Nejjukira twagala okukola compost mungi, okyokola oddamu buto nga bwezza opanga. Kino osobola okikola okusinziira ku bwavu bw'ekinnya kyo gy'okoma okuba n'ebingi ze leya z'okoma okupanga. Ky'olina okufaako kulaba nti ki leya ozipanze. So evvu always lye lisembayo. So bwe tuba tumaze kino nga n'evvu tulitaddemu, tuddamu waggulu nga leya zonna ziweddeyo ne tuteekayo leya ya plantain endala. Era eno leya ekirala kyeyamba creating a bugum. Webikke eno waggulu eyamba creating a bugum nti empewo eba ebugumu lyandivudde eri wansi terifuluma bufulumi. Wano process eba ewedde nga tubiseeko plantain n'asembayo. Tulina okuyiwamugana amazzi gasobole kuyambako, nago gayambako mu kuvunza. Bwe mba nkoze biini emu nteekamu lita 10 y'amazzi. Naye kati ono kasasiro gwe tulina wa mutono nnyo, so nnyinza oteekamu lita ng'emu 2. Kano akakutiya kuba nako kaveera osibako obusibi. So wano akakutiya okasibako
nakavundi la wali ready. Umuntu yandi rozi zanti chiba chiwede, neche wate chinaba. Kuholo nakavundi la tuba tumulabilida. Katingabwe tumupanzi waneno process etuwala emyeze satu. Nakavundi la ukuba ready. Katika nengiri jekali kakutia, chetuza konti tuja katu uzamu container. Tuna container, netuka tuuzamu. So buli week, tuja netufikirira mixture ya feno. Mkutani katuwa koze seza lita kumi. Netu batu mfukia buli week, tukoze sa lita tano. Obe chipimo chonacho, watandika nacho. Botani kwa mfukiria buli week, ochigaba nyamu mirundi ya hiviri, no koze sa half yacho. So, echo batu chimala buli week sisatu. Kasasiro wa feno, tuba tumuchusa. Nti kasasiro ali wansi, ade wa guru, ali wa guru, ade wansi. Ngabu wali mkakuti ya kano. Chetujo kula, tujafuna kakuti ya akadala. Tumiwemu buyiye, tuchuse buchusa tuiwemu, ebili waguru, eba bisose wansi. Wechikole, echo tuchikole, echo chusa kasa sirono, buli wiki sisatu. Tuchichusi za miezi esatu, buli wiki sisatu, so chiba chitekiza tugena mochu semirundi ena. So, miezi esatu wejigwe lako na kavundi la haba idengeda, bali rede, okuteka mundi miro yo, obo kusimba mwe bintu. Chenila mkono gwango gwadio inakavundi la abatu sokoze sewa mnimiro. Kati mkono nine takari abuli jeli tarimu nakavundi la. Nina kavundi la ono yutuba tumuteka mnimiro. Inatumuteka olu umu. Tuine vipima vya tugobele la anti. Nga netaga wilbaro bili. Wilbaro satu weze taka. Nteka o bili emu ya nakavundi la. Antabula pisi ya nakavundi la emu mze taka bili. Vya vipima vya tukoze sa a third to two thirds of soil. Nakavundiro ono mutaka amaramu emyezi mukaga. Nakavundiro ono si mukore bukozi. Tarimu butwa, tarimu chemicals, nti zija sigala mutaka ziri ono one. Engeri gye batunda nakavundiro ono bamuseramu. Waliwo abatunda kilo kikumi za nakavundira ku mitwalo wa mukaga. Of course, oliyinza okulaba ng'entono naye ku kintu. Chosobolo kukula nga tutadee muzi wa sente nyingi. Chovula fela tukubilizwa muntu chiga. Chensingo kwagala, abantu betaaga okwongera okusomesebwa n'engeri gye basobola okukozesa ekyo ekitono kye balina. Kusinga okulinda nti amawanga gajja tuwa. Kwegamba bali tetuganyi bajja tuwa naye tebajja kuwa mmere gwe gy'okolaki gy'oyagala kati nga Abaganda twagala matooke bali abatuweereza tebatuweereza matooke kati tweyo kola tusobole okulya ekyo kye twagala. Obubaka bwempa abantu baleme kulowooza nti okulima kwa muntu wa wansi kati tufeeyo okulaba nga buli maka gaba n'emmere egamala nga buli w'otunula osobola okuggyawo ekyokulya. Now that you've learned how to make your own organic manure, I give you a challenge to actually implement it and see the results. Bye for now.